katonda byayagala okuwa, waliwo katonda kyayagala okufuula, waliwo level kwayagala okutwala. Start to rise. Kyosangako omukono kirabe ng'omukisa. Whatever you lay hands on, may it prosper. Buli kyosangako ebirowoozo kiggwenga okiggusenga. Whatever you think about, may it be accomplished. Katonda akuwenga amaanyi ag'okubiggusanga. May the Lord always give you power to accomplish. Era buli olukya Katonda akuwenga ideas ezikutwala mu maaso. And may the Lord give you ideas every morning that take you ahead. Mukama akuwenga okuganja mu maaso g'abo bonna b'onoosisinkananga. May the Lord always give you favor before everyone you will meet. N'abo banaakulowoozangako obulowooza. And those that will always think about you. Osigalenga ku mitima May gyabwe. you always remain on their hearts. Nga buli muntu akwagala. That everyone loves you. Nga buli muntu ayagala okukolagana naawe. Everyone wants to work with you. Mukama be yagamba edda okukuleetera ebibyo. The people God told long time ago to bring your own. Mukama be yagamba edda okukukola obulungi. The people God told to do you good. Leka bakukole bulungi mu linnya erya Yesu. May they do you good in the name of Banguye Jesus. ebibyo babireete. May they quicken up your stuff and bring Na it buli your way. kikyo ekyasikattira. And whatever was yours that is lacking, Na buli kikyo ekyawagabira ewantu wonna. whatever God stuck somewhere, Leka empewo ez'omwoyo omutukuvu zikifuwe zikyanguye zikireete mu bulamu mu linnya erya Yesu. may the winds of the Holy Spirit quicken it up to come your way.